Mdistricti ya Oima elia masumira gasuka mbibidi gaga mkuguga wananyini wabula malala aga government onakuruwa liraba za deva la janiti government wayambi kubisaribi ya masumiro aga wanise wagule bisaribi ya we atenga baza de baruda kawanga angatiba kula Baba zile wa kumiritu ya bazile tuinabana baza kugaruka masumiro tutuile sendi Okusinzira kubazadde bagamanti bamaze akaseera nga bali wakati bakola wabula kyabeewuunyisizza ate bannannyini masomero okubasaba ebisale ebingi omuli okugula zimasiki ennyingi n'okusasula school fees ezettaamu gye bataasoma ate nga yayita tusaba masikisi ezayisomero kandi tutuine sente z'okubasa kuzigu abaana emirimu eto abiri tuyiyona nzigikora tukaba tutiine sente zona hati tukasitamu ebintu byona bikasirana tuine minimo yito yitwa bintukora yona tukajireka twazomuka abana hati baza kuhumuruka tuine sente bano basabye government wakiriba weyo ku kasente okulabanga abasomesa abaana baabwe bulungi kubanga baluddenga tebakola ate n'ebirime byabwe nga kasooli wamu n'ebijanjaalo bbeeyi y'okubigulirako eri wansi ddala mbwe ntubasaba obuyambi mubase kukora ki kutuhereza obuyambi kubasa abaana baabo bagaruka isomero masiki z'esente tukubasa kubasa kuzikora okusinziira ku James Besesire ngono ye nannyini ssomero erya King's High School erisangibwa Oima agamba nti bo ng'abamasomero g'obwannannyini gavumenti teyabafuddeko yadde okubawaayo ssente okulaba nga balwanyisa ekirwadde kya COVID-19 mu masomero They need support. May you find even some government schools will fail to operate. I'm privileged to have visited many schools. Some schools lack these facilities, I'm telling you. Like when talks of perimeter fencing, many schools would fail. When you talk of adequate space, Ate ye Johnson Kosima agamba nti yalagirwa okuwa ssente eziwerera ddala miliyoni emu n'ekitundu ku masomero aga gavumenti gokka nga temuli ga bwannannyini. That they do not have money. Actually, yesterday I was breaking news to them. They came when they were not aware that money was there. And by yesterday it is when we got the release from on our WhatsApp. How much? That I've said 1.5 and per school. Then each secondary school is getting over 5 million per school. That is government. Wabula ye RDC we Hoima Samuel Kisembo asabye bannyini masomero gano agesobola okugulira abayizi baabwe zimasiki eziwerera ddala singa banaalabanga abazadde balemereddwa. We have an action. So that is our goal.